Amanya Ssegirinya Sam, nze director w'ekitongo kiwaita Slope International. Tugenda kubeeranga n'okuteeseganya n'okwaganya ebirowoozo wano ku mukutu gw'ekitongo live. Buli week tugenda kikola nga olwe Sunday ne Wednesday, era buli muntu abengako n'ekirowoozo kye kyawa. Omukutu guno tugenda kubeera gwa byabufuzi. Omukutu guno si gwa kuteesezaako byabufuzi wabula bya bulamu. Twesanze nti abantu bangi babadde nga tebalina mikutu giraga bya bulamu, era ng'abantu tebalinaawo magezi gonna gabawa idea oba enkola yonna ebayambako ku byobulamu. N'olwekyo njagala abantu babeerengako bateese ndowooza zaabwe, ate n'aba posting empula zaabwe ez'amalwaliro nazigwengamu bulungi nnyo mukutu gwaffe guno. Batasobodde kugukyaliranga abali mu bitundu bya South Africa ekusinga ddala ne Uganda, basobola okugendanga ku ofiisi zaffe ziri e Kakiri, ku luguudo lwa Hoima Road, obulanchingako katono nnyaawo ku kikuba ekidde masuit ekya lwaki takiteredde ofiisi ez'ekitongole we ziri. Buli muntu yenna awulira nga ayagala okuteesa ku byobulamu, tugenda kukwata ku ndwadde ezikwata abantu, tugenda kukwata ku miti egirwaza abantu egiri mu maka gaabwe nga tebagimanyi bulijjo, tugenda kukwata ku ndwadde ezitambulira mu bantu mu nneeyisa, tugenda kukwata ku ndwadde ezibeera mu bantu mu by'okwegatta, era tugenda kukwata ku ndwadde. Ndwadde ki ezireetera abantu okuba nti abasajja be basinga okufa ate abakyala baba nga basigala? Ndwadde ki eziva mu kisenge ezibeera zanjalira mu bantu ezibakendeza mu bulamu bwabwe? Lwaki abantu balabibwanga buli kaseera nti balina infections mu musaayi gwabwe? Lwaki abantu bafa bulijjo ku by'endwadde? Twagala okubawa amagezi bintu eby'enjawulo. Tujja kwegatibwa abadikitazi ab'enjawulo mu mawanga g'enjawulo, era twagala buli muntu abeerenga awa ekirowoozo kye. Totya, si byabufuzi, saagala mu byabufuzi, saagala muntu agattamu kya byabufuzi. Guno mukutu si gwa byabufuzi wabula kuyamba bannayuganda n'ensi okutwaliza wamu. So buli muntu yenna abeereko, buli muntu yenna awa ekirowoozo kye, era gwe atagumanyi gamba munno nti tugenda kutandika enkola empya ey'okwogera ku ndwadde. Si kubeeranga abantu abalala babeera mu byobufuzi ku mikutu buli kiseera, si kubeeranga nti abantu balowoozanga byabufuzi buli kiseera wabula n'ebyobulamu ebisuuliddwa muguluka. N'olwekyo tugenda kubawanga information updates ku ndwadde, tugenda kubawanga ebintu eby'enjawulo ebikwatagana ku kugema okw'enjawulo, tugenda kubawanga information eziva mu ministries z'ebyobulamu mawanga enjawulo, ate tusobole okulaba nti Uganda ebeerawo era ng'abantu bakendeeza ku ndwadde, era ng'abantu bakendeeza ku sente zigenda mu malwaliro. Omukutu guno buli muntu wa ddembe okw'ekirowoozo kye, naye nga bannange temugatamu byabufuzi, tetulimu byabufuzi. Twagala okulaba nga Uganda egenda mu maaso, twagala okulaba nga ensi egenda mu maaso, twagala okulaba nga na Uganda omusujja bali babeera abalamu, ate abantu bakitegeere bulungi nti obulamu kwefaako. N'olwekyo njagala tubeere open, tubeere open. Abasawo abalala bye bakweka abalwadde tubibabuulire, ate tubeere open ku madagala agasinga, enkozesa yaago, obi obugalimu, okugakozesa nga ogapapira, okwewa eddagala nga totuukidde wa musawo, obutakebeza gwe n'ojjanjabwa, n'ebintu ebiringa ebyo. Mbalinze, mubeereeko.